Okay, good day everyone out there. Yeah. So this is Jonah Galiwango right now. What we are doing is finishing of pointing with the brick sand. So these are all of bricks. Okay, brick sand. So this is Engineer Kim. Let him talk to you and explain to you what he's doing. No, I'm not managing to speak in English. So, ono engineer Kim, katika tugenda kumulimba for orawano. Those who understand Uganda, this is your chance. So, engineer Kim, you have a recosevo. Yes, sebo. Tukusanze wanongo okola echo chokola. Abakula bakati bandi agadde okumanya sebo okola ki echo. No chenkola. Yes, sebo. Pointing. Yes, sir. Marimi or Zimbi. Yes, sir. Yes, sir. Mm-hmm. People pointing, I think there's a block, as you know. Mm-hmm. Finishing the wazo. Yes, sir. But with a pointing, Katichen, the question. Yes, sir. Yeah. Kakati sebo. Ogo, cause a sati musenu, seminti a car, or cause a sati. Muno, cause a musenu. Yes, sir. Nesseminti. Yes, sir. Nainga msaidia yao msenyo, msenyo guina types nyingi. Yesebo. Jatukwazesa. Tape mmekasebo. Na hika tibuno guo, mbukula pointing, utuwa tinakwesa plaster. Mm-hmm. Plaster sand. Plaster sand. Kujia yao kalimonga, kali neat. Yesebo. Yesebo. Kakati, akulaba kati yandia gado kumanyo, kwa seza ratios chi. Ratio. Eee, kuseminti oyo. Cementi ne no musenyo gasotia. Bipimo chi. Abantu kano? Yes sir. Cementi no teka munga wera. Kiri kiri tuli ku finishing. Yes sir. Kindi kigenda kuba chikubigwa enkuba. Mhm. Ka cementi chitegeza wemba nkozi chitiyo chimu. Yes sir. Echo musenyo. Yes sir. Kale bitiyo bibili ebyo musenyo. Yes sir. Ya bibiri nteka mu HD yo chimwe cha sementi. Mhm. Okufuna akantu akanywevu obulungi. Yes sir. Yeah. Okay, kakati bomalo kuba ko musenyo ogu. Mhm. Ogulinda kukala chenkana chi obwamwe dakikanga mmeka sawa ogulinda kukala kwenchenkana chi oli okoteke mwaka kuma ko kozesa. Akanda. Point ndono. Yes sir. Tebo chirindo kukala. Mm. Nimatebuva ayo burungi. Yesebo. Nimatebuva ayo burungi chitegeza. Yesebo. Nakapamba nako kuba okusinza na kusemente kuba okozesezza. Yesebo. Nakakola mu bwangu musenyo guno ogusale nga gukyali mubisi. Yesebo. Tolo okufuna line zinanga zinyirira. Okay. Kati akakuma sebo kosazisa wakakozesezza ki ye kuma ki kikyecho. Tulwa kuma bumba. Kana kuma. Yesebo. Mutayimbwa. Yesebo. Osalo mutayimbwa abwo kusinzira kusenzi jo yagala. Yesebo. Nako mutayimbwa bumba ku kutwero vo kukawanse mutayimbwa jo nejiri ya ozikola. Yesebo. Eh. Ate ekyo kyokozesa ekyo kyokozesa nga layini kiki ekyo sebo. Eno level. Yesebo. Ye nkozesa. Mm. Ye nyamba ko okufuna bulayini buno nga bulayini nga bulungi. Mm. Okay. Yes, sir. Kati oli yandiyagadde okumanya ekyo kiyinza kutwalira budde ki ekyo ky'okola. Okuntwalira obudde. Mm. Obudde butya? Kwegamba nti mu lulimi oluzimbi, mm. Oli asobola okugamba nti square meter ya buno obuntu nsobola ogisalira mu ssaawa bwezi ki? Mm. Mm, kati tukali tugamba nti square meter oyinza gisalira mu ssaawa nga mmeka sewo. Square meter emu. Mm. Tuwana nga tukana kumala we dakika asatu. Ndimu square meter azi bit. Awo woli. Dakika asatu na inga atengeza hako kola speed. Yes sewo. Na ye tebu genda, tebu tambula. Tebu tambula. Yes sewo. Sibachi tegezo linga ya kuise yete gekoku. Aba ino kuo budo umara omwe chintu echiri kiria. Chukumu na kutubeta kuo budde. Yesebo. Kujia yo omulimo omutufo omulungi. Okay. Yesebo.
Kati sebo olinga yetazo ku contactinga. Oyinza mulagirira otya awo wayinza okusanga ku mutimbagano, tugeze Facebook, YouTube, bintu ebityo, okozesa mikutimbagano ki oba ennamba y'essimu. Kiri kitya? Facebook gendi. Yesebo. Osobola okunsangayo. N'ennamba y'essimu osobola okukwatagana ku WhatsApp nako. Facebook okozesa mannya ki? Okozesa mannya Kasango Hakimu. Kasango Hakimu. Yes, sir. Kati ofayo ba ku namba y'essimu sebo? Tiye. Yes, sir. Nina MTN. Yes, sir. 0784. 0784. 10. 10. 5-5. 5-5. 0-3. 0-3. Yeah, MTN. So, what do you do? 0-7-8-9. 0-7-8-9. 10. 10. 5-5. 5-5. 0-3. 0-3. Then, MTN. Airtel. Airtel. 0-7-5. 0-7-5. 0-0. 0-0. Misambwe satu. Tano. Yesebo. Awobo mfunye. Yesebo. Yesebo. Wandi agadde okuba ku kyotumanyisa kuguna omulimu kye tutakubuuzizza. Kyemba manyisa kuguna omulimu. Biba ebintu bingi byenkola. Weyadala ebintu bingi. Kunyumba finishing wesingo tegerako yesebo ya yeah, finishing we nyumba yesebo ekirala onyizo kwa atako kana akantu oye na finishing enze mukoze yesebo ekikomera amayinja yesebo eh okay mukoze bino byonna yesebo tufuta mukwa ino ko mukona wali wansi okay. Eno geti na yogu ajitademu sebo? Yes, sebo. Okay. Ayaze ajitademu. Okay. Yes, sebo. Okay. Kale tuyanze nyo tuyanze gisebo. Yesebo. Loku akaddeko. Yesebo. Yesebo. Aye namu mwe bale kujja. Yesebo. Kumpa kadda ako ke mumpadde. Yesebo. Nangu kusobola okuyisa awamulimo jange. Kale sebo. Yesebo.